Club ya Rams Rugby Club yemu ku team ezigenda okwetaba mu mpaka eza Guinness Chigezi Sevens ez'omwaka guno ezigenda okubeerayo ku lw'omukaaga luno. Hashim Kaboggoza, captain wa team eno, agamba asuubira empaka ezirimu okuvuganya okw'amaanyi, wabula abazannyi ba ttiimu gy'akulembera bali mu mbeera nnungi nga beetegefu okuddamu okuwangula empaka zino. Tubaddeko e Rwanda Genocide Sevens gye twali ne tuwangula ekikopo, ne tuddamu ne tuzannya ne Sevens ezaali e Busiro, ne twakola bubi twamalyamu kyakusatu. So enteekateeka yaffe ebadde simbi okutwaliza awamu. So mulinze nga kapiteni ndowooza abaana bali lwede okutwala ekikopo era neero omulundi oguddako. Ttiimu 17 nga 12 z'abasajja ng'ate 5 z'abakyala ze zigenda okwetaba mu mpaka zino ezigenda okutegekebwa mu disitulikiti y'e Kabale. Dr. Derek Impora, omu ku bategesi ab'empaka zino, agamba zigenda kwetabwamu ne ttiimu eziwerako okuva ebweru w'eggwanga. Tournament eno tujikuza eve mu kubaamu ttiimu z'e Uganda zokka n'ebenga erimu ne ttiimu okuva mawanga amalala agatwetolodde. Guno omwaka tulina ttiimu zinnya okuva e Rwanda ezizotwegatako. Mujje munyumirwe eby'emizannyo ng'ate bwe mukola ne ku by'obulambuzi, kuba mulimu abajja okulaba omuzannyo naye nga baagala na kuwummulako. Kampuni ya Uganda Breweries yegenda okuteeka ensimbi mu mpaka zino era Justin Agaba, omukungu wa kampuni ye, n'agamba kino bakikoze okwongera okukulaakulanya omuzannyo guno wano mu ggwanga. Ate yasigwe mulundi ogusoose okulaba nti no Guinness abeera part of rugby. Bw'oba ojjukira bulungi twasponsaringako Rugby Cranes, the Sevens team, na ne National Rugby Sevens Tournament eyali ennyuvu ennyo, era nsuubira abaagira bako era ababeera part of it basobola okunyumiza nti kwali kusanyuka. Of course competition, abawanguzi n'abatali bawanguzi ffenna tubeera bebamu. Empaka za Guinness Sevens ez'omwaka guno zigenda kutegekebwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo, ng'ezasooka zategekebwa mu kibuga Jinja.